Television tetwagala ennyo, munange. Tutambula nammwe mu mukwano, fe tetulina buzibu, tubawanye ekitiibwa era mukola omulimu mulungi, naye tubasaba mubeera ku rally zaffe, mulaga amazima. NBS abantu balaba ng'ensi egyo yeesombodde nga bajjudde, naye ate ku NBS olaba balagako bigere, balagako nkoona, balinga abagezaako okuwunzika kamera. Ebintu mbirage, tumanyi mukolera ku bugubi, tumanyi babagamba ani abagambye okulaga bino nga, naye mukole omulimu mutuufu, kuba bino ebintu jagamanye mugenda obiraga ku TV zammwe ng'abantu babirabye dda ku social media. Kati abantu bwe balaba ekuyanja y'abantu, gwe nojja tinolagako ebigere oba nolagako eri gye twayise mu kkubo, naye notulaga gye twabadde tugenda, naye nolaga nti gye twabadde tugenda, ng'oyogera ku gye twabadde tugenda, naye ngaebifaananyi olaga bya gye twabadde tuyita mu kkubo, abantu bakubamu ebituli. So ekyo nkisabye mukwano na bwaseruganda, temukkiriza bantu ababateekako pressure ate kwonoona linnya lyammwe. Muli TV ŋŋanzi, tubawo ekitiibwa era tujja tambula nammwe, naye tubasaba mulage ekituufu. Mwebale nnyo, alakara noyo noyo.